mukyala ba program Taasa Amakaago. Mwayina ebizibu ne mumusembezi. Ekintu kino kankitandike bwenti. Kitaffe yafa mu 1997. Bwafa 1997 mwego omwaka. Anti Maria wayitawo ebbanga ng'ennyumba eno mwebali abaana abaali bafumbiddwa naye nga mu nnyumba mwe nali nkakasa abaalimu bana abato bonna nga bwe banzirako bonna baali bakola ki webali mu nnyumba omwo mwagenda muvaamu abantu mpola mpola naye ng'era okuvaawo kw'abantu tekwali kwangu wajja wabeerawo okusika omuguwa senga yaliko wano abawala abasatu ne bamugoba jjajja yali wano eno n'abeera ebbanga ddene nga kitaffe afudde era abawala abasatu baamuyugumya okukakana jjajja naye akkiridde ne batuuka okuba nti nno buli ekyali mu nnyumba simanyi ngeri ki gye kyabulamu ennyumba eyo tuvaawo nga muganda wange gwenzirako Suzani afunye obuzibu bw'afuna obuzibu tunoonyawo ey'okumukola ki ey'okumununula nga bamutadde eruzira ku nsonga z'emirimu ennyumba eno yatuuka okuba nga tetukyakkaanya ne tutuuka okukkiriziganya ng'abaana kale twakkiriziganya ku olwo ne tugamba tutunde omugabo gwaffe oguli ewandegeya tununule ffe abaagala okununula muganda waffe era ffenna twesimba emabega ebyaffe tetuyinaayo mugabo wandegeya wagutunda ne tununula mukulu wange oyo mukulu wange tuvaawo wano naye tuddewa ewuwe waka addamu afuna obuuzi bwera olwo nze yaliwo nga mmanyi eka tekyali kisuubi nze nina okuyimirirawo kuki kulwa mukulu wange nenyimirirawo nenwanirira ekyo kuba oyo yennyini gwe nnwanirira ye yali awerera bato bange abaali basigadde wano. Anti Maria nti yagamba nti bali tebasoma abaana bamwe bonna bali tebasoma abaana 9. Mbadde njagala kibuuza ebibuuzo byange biri wano bw'aba agamba abaana 9 atubuulire baani abaali batasoma beyasangawo ewaka kati kulinda kummalirize tumala okuva wano tuddayo ebizibu bya Suuza ntubigondoola Suuza atunda ennyumba ye. Suuza ye mukulu wange oyo ye mukulu wange oyo namba 3 mu lujja kati amuddako namba 4 nze ndi namba 5 mukulu wange atunda ennyumba ye ekanyanya afuna ssente ezo asasulako amabanja ge yali alina sente ezafika ziteeka ku ki atandika ennyumba eyo ne pulaani twagenda babiri ogigulekawo empi eyo ennyumba yali ya mizigo ebiri with a bathroom and a shed nyumba netuuka ku outlet n'afuna omulimu embaali n'atambula n'agenda embaali bw'amala 2 years embaali addanga ennyumba era tennagwa naye n'agamba kangule materials zange zikole ki zibeerewo nzireyo mpaka ssente zijje maliriza eki ennyumba ye naye munaye era ebizibu ebiteebeera yeekanga tagimalize naye nga materials zonna zaali ayiye amayinja seminti omusenyu amakalaayi enkumbi byonna ng'abitaddewa wano awo mu lujja wano webyali wano waawo waaliwo ebisubi awo amayinja nga gali awo ng'abiyiwaawo nga ngamba manyi Irene kanjiye ekigenda mu maaso malirize ki ennyumba yange ya ennyumba eyo tugimalirize nga bwe twagitandika tukikole ki tukimalirize kuba weewaawo tekuyinza okuba tekuli ssente zange nnyingi neera kwaliko ezange mu kutandika ki ennyumba eyo eggwa Suuza afuna abamutwala e Bulaaya agenda e Bulaaya nga ngamba Irene bwoddayo nali nkyali nangamba Irene fuba okulaba nga otandika ennyumba emalirizibwa ne mugamba nti Suuza sinawe nsobola gimaliriza kuba already kati we tuli ndi wantu wapya abaana nino bafunira amasomero mapya buli kintu ndi mupya ng'olwo nasenga na mmere gye nasenga kati nga Suuza agamba okay tujja kiraba nze nkomawo mangu sijja kulwayo nga nze nange nkola byange nga nzirayo kusomesa nga maliriza kusomesa nga nange ntambulamu nga ngenda ki bweru Suzani akomyewo wano jjo ly'abalamu omukyala we yayingirira mu 2004 tewaliwo muntu n'omu okujjako ono mukulu wange yamuleeta ono yennyini ye yamuleeta bali ababiri bakkiriza bukkiriza tebamanyi muntu wa gye yakola ki gye yava kati
bano webakola oba bakola endagaano yaabwe era oyo omukyala ajja kulaka ku ndagaano zalina bakola endagaano mu 2024 ng'ajja kubeerawo eriro n'ebbanga zaabeerawo nkomawo wano mu Meeyi nakoma wano emirundi egi 3 naye nga sigwikiriza bakyala bangamba tebaliiwo tesimu zaabwe tezikola ki teziriiko nkomawo mu Meeyi w'omwaka guli oguwedde bwe nkomawo nsangawo mukulu wange ng'akomyewo naye yakomawo ng'era afunye obuzibu kuba yabeerawo wano omwaka mulamba naye teyalaba ku oyo teyalaba ku bali ababiri teyabalabako ng'alinda bagamba bannange ekintu kyange mwakimaliza naye mu ngeri ki babuuze bali ku lwa Mukama babuuze abaami abo balina abakyala ne famire naye nga bali ku lwa Mukama gwe babuuze ffe tetulina baana oba ffe tetuli bafumbo oba ffe tetulakinga sente ze balakinga babuuze Katonda yennyini yakola omulimu gwe nze siryafuta mmane kubanga zo sente yesinzaagala naye ekintu ekyesente sente efuumuuka bufuumuusi eriwo tuyambako buyambi mu nsi kati mmwe kyemuliwo mumute ate kati kyeŋŋambya Irene nti oleese ki ekimwongeramu okubeera nti akola ekintu ekyo Irene yalina okuwa Maria capital oba ate lwaki bw'aba yeetagamu ku ssente obanga asobola okutuliisa nga sikola n'akwatanga ebintu ebinene n'abingulira naye emmotoka abagingulidde saataddeko wadde 10 Katonda asobola ayina amaanyi mu bya Katonda sigenda teekamu magezi gange ago ge mazima abaana bendabirira Katonda bamanyi nange Katonda amanyi kyenina okukola bwe bwesigwa mu Katonda ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Lwaki olowooza abamu ku baana b'omuluggya muno tebakitegeera nti omulimu gw'okola guyamba ggwanga? Kyatayinza kitegeerera tebatuula bulungi abamu ku bannyonnyola kigendererwa kyo mu kujja wano. Oyo teyaliiwo era atantegeerera teyaliiwo abaaliwo bantegeera simanyi oba bamunyonnyola naye nze abaaliwo bantegeera ate be banneeyitira sinza yabasaba be banneeyitira baali balabye omulimu gwenkola kakati bo nga bo bayina kutuula nga famire beseetinge ebyabwe tebirina tulaba ekindaba kiri ekintu eki kitukuwadde ennaku bwe ziti ng'ovudde mu nnyumba yaffe n'ekyenkusuubiza nti Katonda talemwangako aba sekendule betuyamba basasula mu miliyoni 4.5 tekuli atudde ate sinza azisasula Katonda akola ebyo asobola nnyo njagala ekintu eki mwaba abantu okutuula nga batulaze ennaku z'omwezi zetuva mu nnyumba yaabwe ebirala saagala biyingira benatandika nabo balimu 35 nabo babeera wano abamu bali mu kibisulo kati bwe bakomawo nga mbajjeeyo ku ssomero mbazzayo ne mbatwala gye bawummulira mu kitangala bive mu nsi kirabika okuba either mmwe muyinza okuba babasasula naye ng'abaana waliyo bano abaana batafunamu abo ababaganda bammwe nyini bw'oboleeta abo bennyini bw'oboleeta wanje nnyabo kale nnyabo naawe gyebaleko nnyabo bw'olabika oyagala kuleeta bulezi kavuyo munnange ekiri wano basisita bo batabuse Irene agamba nti okubeera kwa Maria wano tekuli mu bulambulukufu kubanga abamu be bakufunamu abalala tebafunamu. Kakati ye Harriet agamba nti Maria talina buzibu kubeera wano kubanga akulaakulanyiza ekitundu. Talina. Kakati mukwano gwe ensonga ezo zoogerako ki? Kubanga ye Irene agamba nti ayagala ebino ennyumba yo bibeere emmanya g'abaana bo. Ayagala ebintu bya Susan bibeere emmanya g'abaana ba Susan. yakontributinga ku zinala asobole okumalayo ebbanga lye lyasatulidde bakwani yagenda kupangisa walala ng'asatula mitwalo gandiradde era asatwasatu ema gyasatula era gandibadde zirwakino yajjuki sente zasatula kakati Rebeka yalina okukwatagana ne maama Maria ngabale amaye nti otaddeko kyensobezisa kubanga bwebitiramu deni
tubaliriza bulemu nga yesasula nga tutandika okulaba kati nkyasula kese kyagala okubeerawo kyagirina okuba. Susan, waliwo endagaano ennambulukufu mu kuleeta Maria okubeera ewaka wano gye mwalabako? Tewaliwo endagaano yonna ya humanitarian agreement. Abaami mundu alina abaana abonaabona kati agira abeera wano kyesi tewali abeerawo kagira abeerawo teyalina kubanga ye Maria agamba kati buli omu wanje nti buli omu teyakikwaako nnyo kubanga baibeni buli omu yali alina waali omanyi bonna muli buli omu talina stress kuba osobola kujja nawo n'atandika kulembera wako obabiri naye buli omu ozaanamubirizibwa ebaagala okudda naye nga n'awaka wazikikazi awulira naye nga nawe kitayinzeewo okuba kuyamba muntu tekanga gyaba muyambi okuva myaka emeka amaliya waali awo ekikumi kiwulira kale kikinya nnyo baganda bange ate kimenya ne mama Maria kubanga naye contribution gyakoze awakaawo n'okulaba nti waddawo era obulamu ebadde kati Susan olw'ebyo Maria byakoze waka wammwe mwenna mubadde temuliiwo Maria alabiridde awaka akulaakulanyiza ekitundu bangambye ndaba waneeno eno temporary building abaana mwe basomera ayambye abanaku ku kyalo abaana tebalina bakola abaana tebalina abaana tebalina webasobola era tukirinda tasobola bonna batwala ku masomero okuteekawo nga abafungireemu nga kakati musalawo Maria mumuteeke mu position ki? Musalawo Maria abeerewo nga asasula oba mwaga Maria agende? Buli omu kyayagala. Taasa Amakaago